Engero essuula ey'omunaana. Amagezi tegoogerera waggulu n'okutegeera tekuleekaana okuwulirwa. Ku butunnumba okumpi n'ekkubo, mu masaŋŋanzira g'enguudo. Ku mabbali g'emiryango awayingirirwa mu kibuga, galeekaanira ku nzigi abantu we bayingirira. Mmwe abantu, mbakoowoola, mbayita mwenna abaana b'abantu. Mmwe abatalina magezi, muyige okwegendereza, nammwe abasirusiru mubeerenga n'omutima ogutegeera. Muwulire, kubanga njogera ebigambo ebirungi ennyo, byonna bye njogera bya nsonga. Kubanga bye njogera bya mazima, soogera bya bulimba n'akatono. Ebigambo byonna eby'omu kamwa kange biri mu butuukirivu, mu byo temuli kikyamu wadde ekikyukakyuka. Byonna byangu eri oyo ategeera, era bya nsonga eri oyo ayagala okumanya. Mwagale bye njigiriza okusinga ffeeza, era mwagale okumanya okusinga zaabu ow'omuwendo. Kubanga amagezi gasinga amayinja ag'omuwendo, tewali na kintu kyegombebwa ky'oyinza okugeraageranya nago. Nze magezi nsangibwa mu bwegendereza, era nnoonya okumanya n'okuteesa. Okutya Mukama kwe kukyawa obubi, nkyawa amalala n'okwepanka n'okwogera eby'obulimba. Mbuulirira era nnina amagezi amatuufu, nnina okutegeera, nnina amaanyi. Nnyamba bakabaka okufuga, n'abafuzi okulagira eby'obwenkanya. Nnyamba abalangira okufuga, n'abakungu n'abalamuzi bonna ab'oku nsi. Njagala abo abanjagala, n'abo abanyiikira okunnoonya balindaba. Obugagga n'ekitiibwa biri nange, obugagga obutuufu era obw'enkalakkalira. Ebibala byange bisinga zaabu obulungi, zaabu ow'omuwendo, n'amagoba gange gasinga ffeeza omuyooyoote. Ntambulira mu kkubo ery'obutuukirivu n'ekkubo ery'obwenkanya. Abanjagala mbawa obugagga ne njijuza amawanika gaabwe. Mukama yantonda ku ntandikwa y'emirimu gye, omubereberye w'omulimu gwe ogw'edda. Nateekebwawo okuva emirembe n'emirembe, okuva ku lubereberye, ensi nga tennabaawo. Najja tewannabaawo nnyanja, wadde ensulo ezireeta amazzi. Ensozi nga tezinnaba kussibwawo, n'obusozi nze nabusookawo. Katonda yali tannatonda nsi newaakubadde ennimiro, wadde enfuufu embereberye ey'ensi. Bwe yali abamba eggulu naliwo, bwe yali assaawo enkulungo mu buziba bw'ennyanja, bwe yawanika ebire mu bbanga n'assaawo ensulo ez'ennyanja. Bwe yawa ennyanja ensalo yaayo, amazzi galemenga okubuuka ensalo zaayo, bwe yalamba emisingi gy'ensi, kale nze namuli ku lusegere ng'omukoza, era bulijjo yansanyukiranga nga ndigitira w'ali, nga nsanyukira ensi ye n'ebigirimu, n'essanyu lyange kwe kubeera n'abaana b'abantu. Kale nno baana bange mumpulirenga, kubanga balina omukisa abakwata bye mbagamba. Muwulirenga okuyigirizibwa, mubenga n'amagezi, so temugagaananga. Alina omukisa omuntu ampulira, abeera ku luggi lwange bulijjo, ng'alindirira ku mulyango gw'enju yange. Kubanga buli anzuula aba azudde obulamu, era alifuna okuganja eri Mukama. Naye oyo alemwa okunzuula, yeerumya yekka. Bonna abankyawa baba baagala kufa.